Polisi katwe mu Kampala ekuta abavubuka bana abagambibwa nti bamanyi ku lulumbo olwakoleddwa ku muserikale wa polisi mu kiro ekikeesezo olwaleero gwe baalumbye mu maka ge. Kitegere kisenti mu kiro ekikeesezo olwaleero waliwo omuserikale wa polisi Baguma Frederick yalumbiddwa abazigu mu bitundu by'ekirinda busaabala mu maka ge ne banyaga buli kintu omuli n'ensimbi enkalu eziri mu kakadde kamu emitwalo abiri. Amyuko omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigyire avumiridde obunyazi obw'engeri eno obweyongera buli lukya nga bukolebwa abavubuka era alaalise nti polisi egenda kufefeta abavubuka abo yonna gye bali. Bw'atyo ategeezezza nti omusirikale waabwe akyali mu mbeera mbi ddala olw'obuvune obwamutuusiddwako abazigu bano abamuzinduukiriza mu maka ge. Kigambibwa kusanga 9 abazigu nga 4 abatannategeerekeka baayingidde ennyumba y'omuserikale ono ne babba mu TV ebaliwamu akadde kawe 200 akotadde n'akasawa kabadde mu ensimbi. Bano tebakomye okwo ne bakkakkana ku mwami ono ne bamukuba bubi era ali mu mbeera etali nnungi. Kunoonyereza ku kutandise naye oluvannyuma lw'okufunamu amaanyi yategeeza yakubidde ku poliisi nejja n'embwa ezikonga olusu. Abakulira eddwaliro lye Naguru eryakazibwako China Uganda Friendship Hospital bekokodde embeera embi gye ririmu omuli ne friji eziterekka emirambo ezaafedda songa n'ezo ezaasigalawo nkadde ennyo tezikyakola. Injiniya w'eddwaliro eryo Kenny Karungi asinzidde mu kakiiko ka Paalamenti akalondola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo n'agamba nti eggwanika ly'eddwaliro eryo lyazimbibwa neliteekebwamu friji nnya zokka wabula 2 ku zo zaafadda tezikyakozesebwa songa n'ezo 2 ezaasigalawo nkadde ennyo zaafuuka za kukerengetanya. Okusomozebwa mu ddwaliro eryo tekukoma ku friji zokka ez'emirambo wabula n'ebyuma by'eddwaliro eryo eby'ekikugu ebikozesebwa mu bujjanjabi nabyo byafuuka migangatika. Injiniya Karungi agamye nti ebyuma okuli CT scan n'ebirala omulembe gwabyo gwayitako dda bingi ku byo byayina okuwumuzibwa emyaka mingi egiyise wabula olw'ebbula ly'ensimbi eddwaliro eryo terisobola kugula byuma birala oba okubiwumuza tebisobola kubisuula oba okubiwumuza kubanga tebalina nsimbi za kubisikiza. You grow, you become so expensive to maintain. This time this lung runs this other side, the other time you know the heart is, you know, so even the legs, so that, you know, old age, your equipment is comparable to old age. That is why, anyway, let us, we have mortuary fridges. Talk about the mortuary fridges. Mortuary fridges are also in that bracket. They are very old. We have tried to maintain them, fabricating them. Currently, they are going to be also maintained, but we need to replace them. Omujjuzo oguli mu ddwaliro eryo nagwo gutuuza abakulu bano obufoofofo nga Dr. Edward Naddumba ssenkulu w'eddwaliro eryo agambye nti eddwaliro lyazimbibwa okubaamu ebitanda 10 wabula olw'omujjuzo ebitanda bino tebikyamala woodi y'abakyala yokka erimu ebitanda 25 naye nga buli lunaku abakyala basukka mu 30 bazaalirayo. Eddwaliro eryo mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 lyafuna obuwumbi bw'ensimbi 12 n'obukadde 5.35 okuddukanya emirimu. Eddwaliro eryo erya China Uganda Friendship Hospital gavumenti ya China yalizimbira Uganda olw'obwasseruganda Uganda bw'erina ku China nga lyazimbibwa ku mutendera gwa District Hospital wabula emyaka mitono egiyise lyasomosebwa ne lifuuka rifaro wabula abalikulira bagamba nti ensimbi eziweebwa eddwaliro eryo zaasigala ze zimu tezaayongerwako. Okuddayo mu disitulikiti y'e Luweero omulamuzi w'eddaala erisooka mu kkooti y'e Luweero Tindyebwa Christopher Adieri asingisizza omusajja King Navas Verani eyeyita Yesu omusango gw'okutaataganya enteekateeka ya gavumenti y'okubala abantu bw'atyo n'amusindika mu kkomera yeebaka ebbanga lya myezi 3 oba okusasula 30,000. Omusasi waffe ttaka konsulanta akaatuwa ebisingawo. Navas Vela eyayita Yesu n'omugoberezi we Elishan de Gresha bazzeemu okugasimbagana n'omulamuzi w'eddaala erisooka ku kkooti Luweero Christopher King Tindyebwa era oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Sandra Nakire basomedde ababiri bano omusango. Saying that she was supposed to be counted as a religious.
Ababiri bano bakirizo omusango gubasomeddwa era bwati omulamuzi tindiye bwanakakasa nti bano omusango gw'okutaataganya enteekateeka ya government ey'okubala abantu nga bagaana okubalibwa gubasse mu vicho kapulida w'ababiri bano ategere Kasenga Ali Kwizera asabye kkooti ebakwatibwa ekisa ebasalira ekibonerezo ekitali kya kusibwa olw'obuvunaanyizibwa abantu bano bwe balina. Grant a non-custodial sentence to allow the convicts to go back to their homes. Nga tannaba wa kibonerezo omulamuzi abuuziza Navas ekyamuviirako okugaana okubalibwa kyokka ono akkatiriza nti ye yabalibwa dda mu gavumenti ya Katonda era mbu ye Yesu owa ddala teri mulala. Why did you refuse to give them qualification? Which government do you belong? As one for my family is in my world, that's why I told you in my presence in all the struggle about getting it. You say you are Jesus. Is this a name? Is it a title? How are you Jesus? A first and a last. Oluvannyuma lw'okubawuliriza omulamuzi banababuulidde nti newankubadde ssemateeka buli muntu amuwe bbeetu okusabira gy'ayagala si kituufu Navas okutaataganya enteekateeka za gavumenti n'okubuzaabuza abantu mbu ye Yesu. Omulamuzi bw'ati asindise Navas mu kkomera yeebakeyo okumala emyezi esatu oba okusasula emitwalo asatu kyokka omugoberezi we n'amusonyiwa n'amusaba ddeyo abuulire banne ekituufu. Imprisoned for 3 months, less the period you have been on remand. Kulachinana munana, katonyeze munana, CBS FM Radio of Jaja, Nzetaka Consulata wano kukote Luwero. Polisi wa government George Bamugemereire yali saba olereza wa government Frederick Ruhindi yali akulira abalamuzi mu kooti enkulu y'Olukamba Mwine, saba lungamya wa government mu byamateeka Francis Atoke ne minister avunaanyizibwa ku bwenkanya ne ssemateeka Norbert Mao wamune saba lamuzi Alfonso Winyidolo. Abalala abalondeddwa kuliko abalamuzi ba kooti ensukulumu okuli Mike Kibita, Pase Knight Tuhaise ne Catherine Wamugemereire wamu n'akulira abalamuzi ba kooti enkulu Dr. Flavian Zeija n'omulamuzi Musa Sekana. Omutesitesi omukulu wa kooti za Uganda Sarah Langa Siu agamye nti abatongozeddwa bakutabaganya abantu abaawaaba emisango mu kooti ensukulumu mu kooti ejulirwamu wamu ne kooti enkulu ne kooti y'ebyobusuubuzi. Ssaabalamuzi Alfonso Winyidolo agamye nti ttiimu eno eyatabaganya eyabatabaganya egenda kuleeta amaanyi amaggya mu kusonjola emisango mu budde ate mirembe. Bwatyo akubiriza bannansi okwettanira enkola eno ey'okugonjoola ensonga zaabwe mu bwangu nga bakozesa enkola empya. Owinyidolo era nga y'omu ku bagenda okutabaganya abantu mu misango gino ategeezezza nti esiga eddamuzi ligenda kwongera okugaziya enkola yaalyo ey'okugonjoolanga obutakkaanya mu ngeri y'ekifirika mu kkooti zonna abawaabi n'abawawaabirwa basobole okufuna obwenkanya mu bwangu nnyo. Ku lulwe omulamuzi omukulu yawummula owa kkooti yali akulira abalamuzi aba kkooti enkulu y'Olukamba Mwine yeebazizza nnyo omukisa ogubaweereddwa ogw'okuddamu okuweereza bannayuganda ne yeebaza ne ssaabalamuzi olw'enteekateeka z'aleese mu ssiga eddamuzi. Olunaku lw'eggulo Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yasinkanye ssaabalamuzi Alfonso Winyidolo ne boogerezeganya ku nkola eno empya. Omulamuzi w'eddaala erisooka mu kkooti e Luweero Tindiebwa Christopher Adieri asingisizza omusajja eyeeyita King Navas Verani ate nga yeeyita Yesu omusango gw'okutaataganya enteekateeka za gavumenti ez'okubala abantu. Omusango guno yaguzza ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'okutaano omwaka guno ku kyalo Oluyima mu ggombolola ye Katikamu mu disitulikiti y'e Luweero. Omusajja ono King Navas Verani eyeyita Yesu asindikiddwa mu kkomera yeebaka ebbanga lya myezi esatu oba okusasula engasi ya 30,000 abeere ekyokulabirako eri abalala. Omusasi waffe Taka Consulanta katuwe bisingawo. Taka Consulanta tugenda kumufuna gye bujja n'atubuulira ebisingawo. Mu division ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka abakiise ku lukiiko lwa division eyo bayisizza embalirira y'ensimbi ey'omwaka ogw'ebyensimbi 2024-2025 nga yabuwumbibwa nsimbi 7,000,000. Embalirira eno bagiyisiriza mu kusika omuguwa mu bakansala ng'eno bwe beewera nti bagenda kuteeka kufulu ku ofiisi z'abakulira ekibuga Masaka olw'obutasasulwa nsako yaabwe.
omusasu wafe Edward Tomusange Kayinja katuwe bisingao. Bakansala ku division ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka basinzi mu lukiiko olw'okuyisa embalirira ya y'ensimbi ey'omwaka 2024-2025 olubadde ku Sand Beach e Nabugabo, ne bategeeza nti minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Majezi luno lwabadde Masaka yabakakasizza nti ensimbi zaabwe ez'ensako zaamala dda okusindikibwa ku akawunti y'ekibuga Masaka. Bano kye bavudde bawansalesale wa sabiti emu yokka okubanga bafunye ssente zaabwe ti oba si kyo bagenda kuteeka ekofulu ku ofiisi z'abakulu mu Masaka City Council. Juliet Nabukenya Nampala waba kansala agambye nti enfunda zonna ze batudde n'abakulu okuli tawuni kayaka w'ekibuga Masaka Vincent Okurutu ku nsonga y'ensimbi zaabwe tewali kye bafunyeemu. Tawuni kiraka nakula bulanga tutudde mu boardroom ne nkugamba nti nze chief whip olunaku lugenda kucya nga naffe twenyiye kati bwe budde zivuddeko twagala ssente tulumba tugenda kugula amakufuru tubagalira wafisi twagala ssente zaffe mutuwe ssente zaffe tetwagala tubwira kigambo kirala kyonna. Meya wa division ya Nyendo Mukungwe Mulinda Michael Nakumusana asinzidde mu lukiiko luno olubadde lukubiriziwa Speaker Yiga Joseph n'agamba nti wabaddewo okuddirira mu nsolooza y'omusolo nga omwaka gw'ebyensimbi oguwedde 2023-2024 basuubira okukunganya obuwumbi 6 n'obukadde 242 wabula basolooza obuwumbi bubiri zokka ng'obuziko abutadde ku bakozi abatono abayinza okuyamba mu kukunganya omusolo. Town clerk wa division ya Nyendo Mukungwe Samuel Ahabwe agumizza bakansala nti ekisoboka kyonna kikolebwa okulaba ng'ensonga z'ensimbi zaabwe zikolebwako. Wabula town clerk w'ekibuga Masaka Vincent Okurutu CBS we mutuukiridde agambye nti ensimbi z'abakansala tezituukanga ku akawunti z'ekibuga n'abasaba bongere okubeera abakkakkamu. Salongo Tomusange Kayinja ku lwa CBS 1 mu kibuga kya Ssaabasajja Masaka City mu ssaza ly'e Buddu.